Paapa Benedicto nti ali bubi era yetaaga essaala. Omanyi omuntu omukulu bwatyo kasaba vayo ne bagamba nti ali bubi ekyamazima ddala embeera ebeera mbi. Era Paapa yayisiza obubaka n'asaba abantu bonna okugenda maaso n'okuteeka Paapa Benedicto mu ssaala. Era abajjukira obungi Paapa Benedicto kati alina emyaka giri 95 ne mu mwaka ogwa 2013 yavaayo n'asaba awummule olw'ensonga y'emyaka okwonokosa n'obulamu bwe n'agamba yetaaga okuwummula. Ayinza obutasobola kutambuza bulungi mirimu era kwe kwava okulonda Father Paapa Benedicto, Paapa Francis katagenda maaso n'okulembera Ekereziya Katolika. Era mu kusaba kwe yategeeza n'agamba nti abadde atusabira bulijjo era ng'ayagala emirembe mu nsi, naye mu kaseera kano obulwadde bumuyinze. Badokita be bamuliko okulaba nti basobola okumumontalinga okulaba nti asobola okusigalawo. Nitwongere okusaba Katonda ate amuwambatire naffe tumuteeke mu ssaala buli lunaku nga ye bw'abadde ajja tusabira bulijjo kuba kati azeetaaga. So kati embeera bw'etyo w'eri nga Vatican yawaddeyo kiragiriro ekyo yali n'esaba buli mukkiriza okuteeka Paapa eyawummula Paapa Benedicto mu ssaala kubanga embeera ye si nnungi nnyo. Ekimu ku bifaananyi byasooka okuvaayo byali mu mwezi ndoza gwali gwa 8 ebyali biraganga basisinkanye naye ngeri olaba nti munafu ng'obulamu obaoliawo tebweyagaza nyagambye tongere okumusabira okulaba nti Katonda amuwambatira mpola mpola. Kansembi yegulire eryaffe wano mu Africa nga liri mu ggwanga.